nga tonnakomekerako luzinabbo mu kiyamba mu mizo osaana omugulumiza ennyo oyo gulude ne Sewanaku Dundo Omulalamirwa kubanga munnange ebintu si byangu ddala, ebintu si byangeri nnyo, ebintu si byangu. Nsaasiddeko abeesitalidde ku misala nnyanja, nsaasiddeko abagudde ku misajja empiima, abo mu butuufu abali mu mbeera ng'efaananako ngeri eyo ekiddemi. Naye nga nze ku ludda olwange kamanya akyagera gyendi, wabula obunafu bw'empisi nga bwe mmanyi nti nno bugiriisa oluwu sijja kugayaala, kubanga bw'ogayaala ate mu nsalwa munanga akawango nako kayinza okukulema. Pero mane woli weri wereza sete ku musindo gukyasingire ddala mu ngeri y'ekinnanzungirizi ozijja South Africa ng'ozitwala Uganda, ozijja Uganda ng'ozireeta wano mu ggwanga South Africa. Kubira Honorable Scovia Mugabe ku 07495740 bali ku suuti 5 mu Elephant House ye Johannesburg ku luguudo 1555 Albertina Road. Omubala gwabwe gwo gwakifunza send now receive now zitukirawo. Wabula ate gwe muna Uganda munange mukwano gwange gwanoonya abakugu mu by'ettaka abeesigwa ate abeesimbu gwe munange n'otungira ku luuzi kubanga ezitali entunge ziwuira nkwanjulira ba 3 Ways Property Consultants abasangibwa Rungujja ku Kamanya Road okumpi ne offices za National Water. Bano bakulaba muno okutunda ettaka n'ebizimbe ebiwede ate nga mu butuufu ku miwendo egyesigika. Nkugambye emiwendo gyabwe mirungi ddala beeyune kale. Bano okumanya ebisingawo kubira director waabwe Director wa 3 Ways muzukulu wa Mugema Tamale George ku +256 75 27 17 63 yalate mu nsalwa munanga akawango nako kayinza okukulema. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye kimu kiwowolo munyogwavu atalina mazita lya saava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Luuka Luwomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomerenye enyumira abantu okwetoloola Sengendo Nabulamu. Njerudde muti eyo abalasangeye olunaku olwaleero lwa byafaayo nti tuba tusoma ku byafaayo, tuba twejjukanya ku byafaayo. Weewaawo ekyo kitegerekese naye kaleero tutunulireko ku byafaayo by'ekika kino eky'engabi katono. Bingi nnyo era tetuyinza kubimalayo. Kugambye bwe twepampalika okwekongolobojja mbu tubimaleyo twandyekanga nga tukongodde ejjawe kubanga bingi. Base nakujjengo teyikalira ebyafaayo by'engabi. Akabiro kaabwe Jerengesa Jerengesa nno buti bubeera nnyo mu bisaka oba ku ttale eyo. Engabi ziwoomerwa nnyo Jerengesa. Ebolaba kano kabiro k'abangabi abeddira engabi abo munnange ab'ebuwanda beeyita balangira era b'engabi eyitibwe engabi ennangira nga bo munnange okujja mu Buganda baasibuka Bunyoro gye baava eyo ab'engabi bagamba nti Wanyana muwala wa Mugalula ekisozi ye yazaala jjajjaabwe Ensamba omw'omusajja Lukenge. Omusajja oyo Lukenge mumumanyi twamwogerako ku Lukenge kubanga Wanyana eyo gye yasooka okufumba okugaboobeza amatooke yasooka gabooberezi wa Lukenge Wanyana omwa Lukenge mwe yava okugenda okufumbirwa Bwinyi kabaka w'e Bunyoro ate yagenda munnange n'omwana we oyo Nsamba naye ng'erinnya Nsamba lyajja luvannyuma ddala. Omwana oyo erya Nsamba lyamuggyako luvannyuma baaba yali Lubega. Erya Lubega lye lyasooka, erya Nsamba. Lwaki lino erya Nsamba kkulu nnyo nti yejjajja owa Kasolya naye nalyo lyajja luvannyuma ng'ate amaze okuweebwa erya Lubega. Otegedde kubanga tulaba nga Wanyana omwawinyi yazaalamu Omulangira ye Kimera era Ekimera olwazaalibwa ono Lubega erinnya erya Lubega ne limukwatirawo nga Kimera azaaliddwa ne limukwata ne bagamba nti linnya lya Lugero
nti alina olubega olulungi lubega lulungi olwaddibwako omulangira era erinnya lino lubega kyovola balituuma nnyo ab'engabi lubega lulungi olwaddibwako omulangira otegedde naye omwana oyo mu butuufu bamusibanga ebikomo n'endege nga babazanya ne bato banne abeerawo ng'abagamba nti mulaba bwensamba erinnya eryansamba nalyo kwe kujja ne limukwatira ddala era ne limeruka bigambo byayogeranga nga ddiŋŋana olunye ebyo nnyina n'abaana bwe bazannyanga mwe basinzira okumutuuma erinnya nsamba era ne limukalirako ddala naye Kimera bwe yali nga ajja okulya obuganda obw'abajjajjabe era yaleeta nsamba munnange mwana wa muyita omubbeere kuba bali bagata bbeere ejja n'omubbeere we era bwe batuuka mu Buganda nsamba ye bw'atyo n'akwasibwa Mugema okumukuuma nsamba bw'atyo yasooka kubeera ku lusozi olumu yasooka kubeera ku Lubowa okumpi eyo ne Naziba eyo mu Kyaddondo munnange Mugema bwe yamujja ku Lubowa ate kyava amuweereza entebe ne bawungula ne batwala musajja mukulu Jjumba Ebunjakko kati Jjumba Ebunjakko era naye mukulu kuba ye wasiga mu b'Enkima ttaka mukulu eyo Ebunjakko naye eyo nsamba gye bamuweereza Jjumba yali wamu n'ensamba ne babeera mu maka ge era baakula nno n'ensamba mu maka ag'omusajja oli Katumba eyali mukwano gwa Wannyana kubanga yamubumbiranga entamu okusinga yayatiikirira nnyo olw'okumubumbira entamu gwe njogerako yani Katumba Mulegeya nga munnange bakyali eyo Bunyolo era kyova olaba bwe yatuuka ku Buganda yatwalibwa butereevu wa Jjumba ntegeeza nsamba naye Kabaka yalaba ebizinga Bunjakko yalaba ekizinga ekiyitibwa Bunjakko Jjumba n'ensamba babeerenga okwo era munnange kwe kulagira Jjumba atwalenga nsamba ku lukalu nalabiranga ku Kabaka Kimera nga bwamuleetako ewa Kabaka ate bwamuzzaayo eri Bunjakko Jjumba lumu yajja nsamba ku Bunjakko n'amutwala eyo Buwanda mu Mawokota era okuviira ddala olwo n'okutuusa kati munnange obutaka bwa bano ab'engabi engabi ensambaganyi gyenjogerako bazzukulu ba nsamba tebuvanga yeeye Buwanda buli Buwanda mu Mawokota nsamba alina n'erinnya erya Lukonge Lubega nsamba Lukonge gemanya amatiikirivu era yakulira ekika kyonna eky'engabi naye nga yali mutaka wa kitiibwa nnyo kubanga yatalanga ejjoba njukire nti nno bakabaka b'edda bokka be baatalanga amajjoba ogwo nagwo gwalinga musono ngeri ya musono nga basala enviiri wano makati ne balekawo akasunsumadde ate nno n'okumukubira engoma entamiivu ekyo nno kyabanga kya kitiibwa kubanga entamiivu teyavugiranga buli muntu engoma ya Kabaka ya kitiibwa mujaguzi eyo ate yasibanga amagoto ku magulu era nga yambala n'ebikomo okulaga nti nno yali mulangira kyenkana mutaka w'ekitiibwa kubanga yazaalibwa ate n'omulangira olw'okuba nti nno nyaabwe yali omu Wannyana otegedde nga n'okumukongojja bamukongojja ng'era bwe bakongojja Kabaka oyo nsamba byalo bya nsamba Kabaka teyabisolooza muna musolo tasolooza ng'asoloozayo ate eri wa muganda we omulangira omulambe yenkanidde awo ow'ekikomo munnange ensamba yali wa kitiibwa era teyasiiganga na baana balenzi mu lubiri lwa Kabaka kugenda kumukolera bano abawala ab'engabi abaasiigibwanga ewa Kabaka
bo bayitiranga mu kika kya Nkima naddala mu Sigere erya Jjumba lye twalabye Jjumba eryebunjakku era Jjumba yabatusanga ku Kabaka bwatyo wabula Namasole Evelyn kulabako omukyalo oli gwe mujjukira obulungi omusubika ye okusiigibwamu mu lubiri yayita mu kika kya Ngonge era bwatyo okutuuka ewa Kabaka Mwanga yayita ku Namasole baagala yazo w'Engonge munnange Nsamba naye teyalaba nga ku Kabaka olw'ekitiibwa kye bwe bityo bwe byali Nsamba lwafa lwe baabye olumbe ekyo nakyo mugwana mukimanye ng'olw'omusika ate amaze okubika akabugo lozolengera engeri gye bamuyisangamu n'engeri gye bamutwalangamu Nsamba mu Buganda wabula mu Buganda yajjamu ng'alina abaana be yalina Wamala yalina Muwonge yalina Yiga kati Wamala ono bwe yatuuka ku Buganda kitaawe ate n'amuwonga bwe yamuwonga abantu ne bamuwogerangako nti oyo omwana oyo Muwonge omwana omuwonge bamuwonga awo erinnya Muwonge nalyo si we lyava okufuukira ddala ate eryabengabi munange Muwonge Wamala bwe yava ate wa kitaawe Buwanda n'aweebwa ekyalo Jalamba era bwe yatuuka ku Jalamba n'abeera nga ddala ow'ekitiibwa eyo kitiibwa nnyo ne bamugyako n'olugero olugamba nti entakyaluka wa Muwonge ejjalamba kubanga yattanga nnyo abantu naddala abo abaagenyiwalanga abakyala bentegeeza abo abaasobezangayo tebaalutondanga baalusuulangamu akaba baafiiranga eyo tegedde kintakyaluka wa Muwonge ejjalamba olugero olwo tegedde kye lutegeeza abo abakyalangayo kati bakyaluka bayinzanga okukolerayo ensobi ne babatta ne batavaayo yentakyaluka wa Muwonge ejjalamba yattanga nnyo abantu kugambya abo abakyalangayo abagenyiwalangayo mutabani wa Nsamba ow'okubiri Yiga bwe yava e Buwanda ate n'agenda ku mutala Ndiira Weeru munnange bw'atyo yagenda n'omugamba gwe ogwali gulimu ebitanga bijjudde biri omu bigolongotana nga bigolongotana ekifo we yagussa n'ejjebu eno wayitibwa Mugamba ekifo ekyo mu butuufu kiri mu Kikeera mu Mawokota era jjajjange Buyondo Kristopher ebyalo by'omu Mawokota omwo abikuba budinda bw'omubuuza Kikeera mu Mawokota ajja kukugamba nti awo nkutuusaawo mulasange yawedde emirimu e Buwanda Nsamba yazaalirayo abaana bangi bangi ddala era bamuvaako ne basaasaana ne bafuukira ddala abaana ab'amasiga abamutuukako ng'omutaka wa Kasolya jjajja w'ekika ekiramba ab'engabi bonna munnange bonna tebaava mu Nsamba kubanga waliwo ate ab'engabi kyenyinza okugamba abaana ab'engabi abamu Nsamba yasanga mu Buganda nga mwebali yabasangamu mutaawe Sekyonda oba mwali mumuwuliddeko abalasangeye ow'Ennandwa agudde mu Busujju oyo y'omu ku b'engabi abaalimu mu Buganda nga tetumubala nti yajja n'Ensamba oba Ensamba yamuzaala mutaawe Sekyonda mutaawe oyo mutaka mukulu nnyo mu Buganda njogera ddala kirabika ng'ow'Ejjangabi njogera kirabika tiende kutenywa nti emmese tenywa mwenge emmese tenywa mwenge ati ate mu kiteeno nyemuki bweba tenywa mwenge ate mu kiteeno nyemuki tegeta naye mutaawe ono Sekyonda yajja ne Kabaka Kintu ye yajja wamu ne Kintu era bw'atyo yali Ssebalijjaawe ng'alunda ente ye yalundanga nte ye yayitibwanga Nsigonke ente Nsigonke eyo ente yabengabi bagirunda ate mu kika ky'engabi muno abasambaganyi mulimu ab'engabi bannansangwa ab'omu Buddu n'ab'omu kitundu ky'Emubende n'abo abaava ekiziba ati olengera emitendera egiri mu kika ky'engabi ndowooza kyovola bwogenda n'owulira ti ono wangabi nsiita nze engabi nsiita sigimanyi
kuze kutuuka wano Engabi Ensiita sigirabangako. Naye ng'ate ye Engabi Ennangira ngimanyi ye yava e Bunyoro. Omulasange ye yali Mama Nagawa, Mama Nahiya yali ambuuza nti Engabi Ensiita yeefaanana etya. Yali toza yali Mmango Mumbejja Nabulungu Stella. Oba yali ye Engabi Ensiita. Ffe tumanyi Engabi eyava e Bunyoro Engabi ey'Ennangira. Naye kale ebyo katubireke kubanga ab'Engabi bonna munange ensamba yabakulira era yabatwala. Yabakulira era yabatwala. Balina amasiga mangi gakunukkiriza 30. Nyiza okuwaako amasiga agamu agamanyikiddwa 20 oba 27 nga gonna amasiga gaabwe. Eryamuwonge Jalamba gyenza okutandika nalyo kubanga kkulu nnyo mwalirabye eri mu Mawokota liga Emugamba mu Mawokota n'eryamuyomba ekijjudde mu Mawokota mutaaweese Kyonda enandwagudde mu Busuju n'eryakitwe ebweya eri mu Butambala Lugwa Ekibulala Musingo ne wabaawo n'eryakatomera Bulugu eri mu Butambala kyokka wabaawo essiga lya Sendika Ddiwa Essaka mu Butambala n'erya Ssemaganda Mulole Musese mu bizinga eyo yabo bana ab'Engabi lyabwe Mpungu Kasumba Bujjajju mu Buddu Bangabi Siga Mulindwa Buyaga mu Buddu n'erya Bukenya nalyo siga lyabwe eyo Musula Ngoma Gomba n'erya Mutunzi nalyo siga eyo Bwamijja mu Buddu. Tegedde amasiga balina mangi waliwo erya Kalanda Eddumu mu Buddu nalyo siga n'erya Nakakakkulu era liri eyo Kabuye mu Buddu. Kyokka balina essiga erya Kasaanya Enkalwe mu Buddu. Lwogerera Bukoyolo mu Buddu siga lya Bangabi. Mulamago Ekyesimba mu Buluuli nalyo siga Bangabi be basibuka omwo. Kasiita Kabira mu Buddu. Busajja Buzooba mu Buddu n'erya Bikwaya Nakigalala mu Busiro. Gasubwa Magando mu Buddu. Lubyayi Butale mu Buddu ne Kalwanyi eri Erambo mu Buddu. Jawo Moya Musingo n'erya Muteega eri Engoma Nnene Gomba nalyo lyabwe abo. Yaye Kyera Bulera eri mu Mawogola nalyo siga lyabwe. Abange bana ab'Engabi nga balina amasiga mangi nga mangi ddala. Emirimu gyabwe gyo ogimanyi bulungi kati gye bakola kubanga Muwonge oli ow'Ejjalamba ye yali musenero. Yali musenero wa Kabaka era obusenero bwava ku ye bulyoke budde ate kuba envuma. Kale bwe bwava kuba envuma ne bulyoka budda kuba ekibe. Ngabi ab'Engabi abave wa Mutaawe Nandwagudde be bayunzi ba Kabaka abakulu era tubayita abakyondwa. Temwerabira okukyondwa okwo twakulaba kuba kuyunga era bana abakyondwa bakulu nnyo bayunzi ba Kabaka. Bayunzi ba Kabaka abakyondwa bayunga. Mutaawe yali musumba wa Kabaka yali alunda ente ya Kintu eri ennono. Ente ya Kabaka gye yaweebwa okulunda nayo twagirabye erinnya eyitibwa Nsigonke. Omulangira bw'abanga asikira Obuganda Mutaawe n'alyoka aleeta ekyanzi ky'amata eky'ekikomo ekyalwera n'akikwasa Mpinga ow'Olugave. Awo Mpinga n'alyoka ayanjulira Kabaka omusajja mukulu ono Mutaawe nti ono ye musumba w'omukulu alunda ente yajjajjaawo Kintu eyitibwa Nsigonke. Bigambo ebyo byogerwa Mpinga ng'ayanjula Mutaawe oli owe Nandwagudde. Kitegedde kakati nno njagala ate nkubulyeko kugamu ku mannya ge batuuma bano ab'Engabi. Batuuma Lubega, Yiga, Matovu, Bukenya,
Muyomba, Kasozi, naye erinnya lino Kasozi tewerabira nti mu mamba eyagabunga mweriri kubanga linnya lya bulongo ate lya bukulu nnyo. Ebika ebyo bibiri obulongo bw'Obwakabaka Kasozi. Tegede Sebyala Kagugube ate linnya Kagugube ne mu butiko gye liri. Lubyayi, Muwonge, Muliika, Seguya. Kyokka nga Seguya ate linnya lya lugero nti Seguya asula mwanneeguya. Wamala nga ne mu Ngonge gye liri balituuma. Mutayi Wamala Barunaba nkutumiddeko awo ku CBS FM kyabasale ly'obujjajja Kavumbeeza Mikutu Wamala Barunaba Galule bankulamusiza omusambaganyi era nkutumiddeko mu ngeri y'enjawulo weebale kutembeeta nsonga Wamala byabwe bangabi balituuma Katugga byabwe bangabi Kaluuma Mukumbya naye yeddira ngabi Njuka Kabiito bangabi abawedde emirimu. Tegedde Sagala Mateega Mulindwa nina ne mutayi wange Mulindwa yeeyita Luganda maanyi yakozesa ennyo ennaku zino manyi naye ayagala olulimi Oluganda tayagadde lulimi Luganda bannange oli asula kalanna muyinza okugamba nti awoomerwa olulimi Saka naye batuuma Saka batuuma Saaka si Saka. Abo ab'engabi abasambaganyi kubanga ate Saka lyo tulina nnyo mu boolugave ate tulina ne Saka era eryabalangira. Kale nno erinnya eryo lirina kubeera Saaka. Ab'engabi Jengo lituumwa lyabwe lubadde Kasana Lubogo Mpuuga gaabwe naye ng'erinnya Mpuuga lino litegeeza era omulongo azaalibwa n'amabala ku mubiri gwe. Bomboka naye Wangabi Semuganyi Wangabi mirimu naye Wangabi naye nga mirimu era ne mu bwalubaale mirimu tulituuma era nga twekuusaako awo. Kasaanya Kamoga Katalo Mbazzi Sejjulu gonna gabangabi. Semaganye guno nno gwali muwafu gwabwe ab'engabi abo. Kakati ate ne batuuma Nalubega Nayiga Namatovu. Banamatovu mbawulire eyo ba Irina Namatovu. Nabukenya ng'ono maaso malungi omulasange eyawedde emirimu. Balina ne Nabukekenyi oyinza okugamba Nabukenya yekka naye batuuma ne Nabukekenyi. Namuyomba naye Abawangabi. Nabukeera Lwensinsi naye Abawangabi. Namaganda Nabunje era ne Nakachwa naye Nabunje ate linnya Nabunje olisanga nga ne mu Nsenene gye liri kubanga ate liva mu bunje. Obunje amakulu gaabwo oba oyagala okugamanya noonya ekitabo Olulasange onootegeera amakulu g'ekigambo obunje naye nga Nabunje ne mu Ngabi gye liri. Nakachwa Nanjala ndibalekera. Nakanwaji eryo nno nalyo balituuma lwa nsonga kubanga obunwaji bwo mu butuufu nabusomesaako era basinga mu bumanyi. Erinnya Nakanwaji liva mu bunwaji. Obunwaji oba oyagala amakulu g'ekigambo obunwaji era weetaaga ekitabo Olulasange kino kigenda kufuluma nga kyatunzi nnyo kikinaatera okufuluma era nawe osaana okwekwatako pyo nga bukyali kubanga Nagazi nedda bunnange bamufuuwa nkanja ate Nagazi nedda era yagenda nago. Namirimu oyo no Namirimu muwala naye nga twalabye mulenzi bamutuuma Mirimu kyokka Obwakabaka buno obwalubaala emirimu endejje nabwo bwekuusaako obutuufu n'erinnya nga livaawo. Nabiryo ne Namuyiga bonna bangabi bannange. Nze nno zitotodde ebyafaayo by'engabi bannange. Bagamba nti tadde kakku kali kutanda ne kakutwala mu b'engabi abasambaganyi bagukuba mu balagu waabwe abo. Kyokka ab'engabi bano baatuyamba nnyo baakola ekkula liri wano baati munnange be bazaala Ssekabaka Chwa owokubiri oli gwe njogerako oyo eyasooka okulambula e Bulaaya 1913
kinajjukirwa naye nga mu butuufu yaseerera 1939 mu kika kino ekyengabi. Olwoza simwe mwazaalibwa n'ekkunsa omutamanya ŋŋamba omumbooli yaliwo ku misuuna kabaka Ssuuna n'owiiwa mala. Kunsa oyo yatiikirira nnyo munnange nno oba tokimanyi osaana okitegeere yayatiikirira nnyo kunsa oyo. Kunsa obukambwe bwe yalinanga oyinza okubugeraageranya ku bw'ennumba. Ate n'obwangu bwe yakozesanga okutta abantu munnange abo babanga basaliddwa emisango we guba gwakutibwa ye yabattanga mangu ddala. Abantu kunsa be yaweebwanga okutta munnange abamu tebatuusanga na mu matambiro gye yalinanga kubattira ng'abattira mu kkubo olw'obwangu. Yabatugumbuliranga mu makubo olw'obwangu bwe yalina. Kale omuntu kabaka gwe yaddirangamuuko nga gamakya oyo bamusonyiwe mudduke mugambe kunsa Ssekimpi amusonyiwe basanganga yamusedda ng'anaamusonyiwa atya. Amusonyiwa okuttibwa kyabanga kizibu okumusanga nga kunsa ye yamukutte mu ttaano ekumi likwata mpaawo nga yamumiziza dde omukka omusu oba okumukongovulako amatu oba waakiri emimwa oba ennyindo. Engeri y'entunujju ey'eyedde yaliwo okubonereza okw'entunujju. Okusala entunujju mukumanyi. Kale ow'omukisa oyo munnange yasangibwanga ng'akyali mulamu. Oyo baganda be bajaganyanga nnyo n'emikwano gye era baamuwanga ebintu bingi alye yeeriire okusobola okwekulisa kunsa. Kale ku bintu ebingi ebyalibwanga omuntu oyo mu butuufu asimattuse era awonye okuttibwa kunsa. Abaganda bajjajjaffe bali abedda kwe bajja enjogera eri egamba nti gundi oyo gwe mulaba alya ng'eyasimatuka kunsa. Abasinga boogera nnyo enjogera eyo naye nga ennono yaayo ne we yava oluusi babadde nga tebagigendereranga. Gundi alya ng'eyasimatuka kunsa evaawo. Bigambo ebyo na buli kati byogerwa nnyo mu bantu ensangi zino ze mbiwulira yalya ng'eyasimatuka kunsa. Tatera kukkuta oyo naye abange ebyafaayo by'engabi byo tebiggwa malojja kubanga bingi ate biwoomu ate binyuvu. Bawaddeko ebyo mukkirize kubanga obugulu obutono tebumegga obutabira tebukaza nsungo. Era njagala mbagambe nti ebyobwerere bizirwa balungi nsiiti teyeetantala ntunku si bwe guli. Kale ntiddiiza abatabazi emmese ezifuula kaleere. Bintu birabisenga bwe bityo bwe bize ze ngenda kubeeresa kubanga ekiwooma kifulula obukulu. Wakatale gy'ateeka ebintu bye ayemulye ekkubo ate omukadde lwalaba ku babe munnange empewo lwemufuuwa munnabusiro w'ensona lulimi ey'ekinini bwe siikutuke kanenero nga ndi wano